as quickly as we possibly can because the news cycle hours, if you like, are running out very quickly. We just returned from the Electoral Commission. We had an engagement with them. We'll brief you in a very short while what transpired there. But let me first invite our principal, the Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu, to address us. Welcome, sir. Thank you very much, sir. Ladies and gentlemen, members of the media, we welcome you. We thank you for always being available at short notice. And in a special way, I want to thank our friends and supporters who always turn up impromptu to show us support and encourage us. Many men and women walked on foot from the Electoral Commission offices to this place, escorting us. Ladies and gentlemen, we don't take that for granted. Now, we decided to speak to you and to speak to the nation after our meeting with the Electoral Commission, which was also attended by the leadership of Uganda Police. As you all know, we rolled out to do our nationwide consultation ahead of our aspiration to lead this country. We wrote to the Electoral Commission and also wrote to the police. We observed the law and in a special way followed the Public Order Management Act, even if we don't believe in very many parts of it. Unfortunately, even if we observed the law to the letter, as you have been following, the police disrupted our consultations. Most recently, yesterday in Lira, in this case, police had earlier on simply because we had put our consultations in an open space. However, in Lira, it was a hall in a hotel, but still we were blocked by police, we were dispersed, we were followed by police, and goons were brought to hurt us. Lucky enough, we had social media, so we put them live on Facebook and they got scared. However, I must inform the nation that a few of our comrades were arrested, which include Patricia Sewungu, a very solid people power supporter and comrade and leader, and also Zulaika. When we went to the Electoral Commission, after all that, we went to the Electoral Commission because we know that the Electoral Commission is the institution charged with overseeing and organizing elections. We decided to report the Uganda Police to the Electoral Commission. We had planned to go there much earlier, but they also invited us. So we went, had a cordial conversation, raised the issues my comrade Joel Senyon will give to us in details. The police admitted to their wrongdoing and their illegal activities. We decided that we are going to reschedule the program for our consultations, write to the Electoral Commission once more, and also write to the police. And this time the police promised. This time Uganda Police promised to observe the law and not to behave in an illegal manner. Also, the Electoral Commission promised to follow this matter very closely because that's their responsibility. So right now, ladies and gentlemen, as we speak, we are going back to the rescheduling board to reschedule all our consultations, which I must guarantee to you will all happen. It is the Electoral Commission that is on trial to see that it is independent and it is impartial. So with all those few words, ladies and gentlemen, I want to invite our spokesperson to give us the details. Before I go to Luganda, I must say we went with a team of six people because we were limited to only six people. And those six people included myself, the Honorable Asuman Basa Lirwa, our comrade Flavia Karolina Bagabe, our spokesperson Joel Senyonyi, our executive secretary, Mr. David Lewis Lubongoya, and our comrade and head of our legal team, comrade Benjamin Katana. With those few words, allow me to Uganda. Basebo ne banyabo abannamawulire mwenna twebaza okujja leero n'olw'okujjanga ebiseera byonna naddala nga tubayise mu kaseera mpawe kaaga.
njagala ne mu ngeri ey'enjawulo okwebaza mwenna mikwano gyaffe abawagizi baffe ne bannayuganda bannaffe abaagala enkyukakyuka abakyala n'abaami nammwe abajjangu tuwagira buli kaseera naddala olwaleero tugenze okufuluma ku Electoral Commission ng'abannaffe bangi muli awo mutulindiridde era ne mujja nga mutuwagira nga mutujubisa era nga mutukubira emizira paka we tutuuse wano ekyo nno tetukitwala nga kya bulijjo bassebo ne bannyabo kubanga ebyo bibituzaamu amaanyi bibiraga n'ensi nti amazima amatuufu omulama gwe tuliko omulama mutuufu nga bwe mwabadde mulaba bassebo ne bannyabo ku TV nga muli ku radio n'empapula z'amawulire nti twawandikira akakiiko k'ebyokulonda Electoral Commission ne tuwane copies polisi nga tubategeeza nti twali tusazeewo nga ekisinde kya People Power okusimbawo omubaka Kyagulanyi okuvuganya ku bukulembeze bw'eggwanga Uganda mu mwaka 2021. Twakugoberera amateeka gonna nga bwe galagira mu ngeri enjawulo ne tugoberera n'etteeka lye bayita Public Order Management Act newankubadde linyigirize era ebitundu bingi ku ddyo bye tutakanya nabyo twaligoberera ne tuwandikira polisi. Akakiiko k'ebyokulonda kaali katuwadde obukwakulizo bungi nnyo ne poliisi neyongerako obukwakulizo bungi naye ne tusalawo tugoberere obukwakulizo obwo ekyomukisa omubi poliisi yagenda maaso n'okutaataganya enkuŋŋaana zaffe ezo nga bwe mwalaba ekasanga ti nga bwe mwalaba bwe baayimiriza olukiiko lw'eggulu kale nno baatuwa ensonga nti baayimiriza olukiiko lw'ekasanga tenolw'eggulu kubanga tezaali mu bifo biggale zaali mu bifo biggule newankubadde etteeka teligamba nti mulina kukolera mu bifo biggale byokka twasalawo tugendere ku ebyo ebiteeso bye baali baleese era bwe twagenze erira twapangisiza mu hoteri mu hall kyanaku nnyo nti poliisi ya Uganda oluvannyuma lw'okakasa nti consultation meeting yaffe eyo egenda kubeerayo bazze ne bagikyankalanya ne bakuba abantu tiyagaasi ne bakuba abantu emiggo ne bannaffe bangi ne babakwata omuli Patricia Sewungu ne munaffe Zulaika n'abalala bangi baatugobye emisinde mingi nnyo ne tuvuga emmotoka naye ne batutaayiza engeri gy'amakubo geeyo gye tutagamanyi bulungi twagenze okulaba nga baleese abayaayi baleese abazigu bakanyama nga bambadde t-shirt eziriko People Power zetutalabangako nga bambadde ne butaaga obupaapi obulaga nti People Power official nga kuliko n'ekifaananyi kyange nga naye tetubamanyi tetubalabanga nako bano nno bagidde mu mmotoka ya poliisi era babadde baduumirwa DPC Walira ekyomukisa omulungi bassebo ne bannyabo twabadde n'amasimu nga galiko intaneti era ne tubateeka ku Facebook Live ekyo kye kyawonyeza obulamu bwaffe era mu mbeera eno njagala okubakunga mwenna bassebo ne bannyabo abali eyo mu ngeri ey'enjawulo mukozese kamera zammwe mukozese amasimu gammwe eyo kamera eri ku ssimu eyo essimu smartphone gyoyina esobola okutaasa obulamu bwo n'okutaasa obulamu bw'abannayuganda bangi oluvannyuma lw'ebyo byonna bassebo ne bannyabo nga bwe tugondera amateeka ate nga tumanyi nti akakiiko k'ebyokulonda ke kavunaanyizibwa mu kutegeka okulonda n'okulaba nti buli muntu aba yeesimbyewo aba ayisibwa kyenkanyi tugenzeeyo olunaku lwaleero twayagadde okugendayo naye n'akakiiko k'ebyokulonda ne katuyita ne tugendayo olukiiko olwo lubaddemu akakiiko k'ebyokulonda konna n'obukulembeze bwa Uganda Police bonna mu bye twogeddeko poliisi ekkiriza nti byebadde ng'ekola ebadde bikola mu bukyamu newankubadde babadde beekwasa nti bwe tubadde tetuwuliziganya bulungi tuvuddeyo nga tubategeezezza era nga tukiriziganyiza nti tugenda kuddamu tukole pulogulaamu empya ey'okugenda nga tutalaaga eggwanga nga twebuuza ku bantu era ne tutegeeza akakiiko k'ebyokulonda tugenda baleeterako kopi tuweeko ne poliisi kopi era ne poliisi n'esuubiza nti ku mulundi guno egenda goberera amateeka kale nno okugezesebwa kusigadde kuli ku kakiiko ka byakulonda okulaba ng'ekisaawe kibeera kyere ate nga kibeera balance oba kibeera kya kyenkanyi ate kaba nakyekubira mu ngeri emu oba endala n'obugambo bassebo ne bannyabo muzikirize mpite omwogezi waffe Joel Ssenyonyi naye nga sinamuyita muzikirize mbanjulire ne ttiimu gye tugenze naye twandyagadde okugenda abantu bangi naye akakiiko k'ebyokulonda kaatuteredeko ekkomo ly'abantu mukaaga era mubantu abo mukaaga mwabaddemu nze Kamakoogera mwabaddemu muganda wange Honorable Asumani Basalirwa Omusoga Alihaji abakyala sijja babulira mwabaddemu mwanyinaffe Flavia Kalule n'abagabe mwabaddemu omwogezi waffe mukulu Joel Ssenyonyi
Muma demo Council Benjamin Katana, nimbera mune saba wandisi wekisinde cha People Power, kumukulu David Lewis Ubongoya. Mukulu Joel Senyo Nyizi. Posi za wana wakukena, walua wagama mtoko. Kwa hivyo ngede mzungu, ngede mzungu, ngede mzungu, ngede mzungu, ngede mzungu, ngede mzungu, ngede polisi, ngede kena kuda mzungu. Kwa hivyo miliza mtukunga. Ebyo byonna omwogezi kabitotole ebirala tugenda ba omukisa mu buze ebibuuzo basebo ne banyama mpozi one thing that I wanted to emphasize in English that ladies and gentlemen when we were driven out of town and got lost in roads that we don't know the police attacked us there was a police car that was driving guns dressed in People Power t-shirts with tags name tags with words People Power officials and my picture. These are people that we've never seen before. These people had iron bars, they had sticks, they had ropes, and they were being commanded by the leader DPC. It is only a phone that saved us because we put on Facebook Live to show the world, and that is what made them retreat. And it's on this note, ladies and gentlemen, that I want to encourage all of you to realize the importance of your phone. Please use your camera, use your phone because it's life-saving and it will be able to I mean, it will help us to communicate to the rest of the world. I want to welcome you, brother, to address the journalists. Thank you, Mr. President. Can I push this? Okay. Thank you, sir. So, as Honorable Chagulaji Sentamu has clearly said, We met with the Electoral Commission. We actually initially had thoughts of going to court and were thinking, so do we sue individual senior police officers who are frustrating our consultations? Do we go to court asking the Electoral Commission as the superintendents of this process to take charge of the process? And then we thought perhaps we engage them. And as we were trying to work out the mechanics, they invited us for a discussion and we said, why not? We are very open for engagements with these stakeholders. Because like we keep saying, we don't want to have any rope pulling with anybody. And so we went and we had this engagement with them. The points that we did air out to the Electoral Commission together with senior police officers, what I'm going to be sharing with us really are the brilliant thoughts of the team that we went with. I am only airing them out to you as we did put it to them. And the Electoral Commission together with police, senior police officers, some at the rank of Assistant Inspector General of Police, a good number of them, conceded to mistakes that have been made by their colleagues, and we are hoping that going forward, things are going to get better. One of the issues of concern, which was conceded by police, is that whenever we write to them, we don't get feedback from them. Because when you read the Public Order Management Act, Sections 5 and Section 6 thereof, it says the police should be able to write back to you within 2 days, 48 hours, with whatever concerns and so on, but they never write back to us. We only get to the venue, you find they are there, they have blocked off the place, they're saying you can't access. Or every once in a while, you hear Fande Enanga on TV or radio saying too many different things. And so we have agreed with the Electoral Commission as our arbiter, the arbiter between we, who are aspiring, of course, in this case, Honorable Chagulanyi Sentamu, and the police, that whenever we write to police, for starters, they should receive our letters. Because in some of the places, when we wrote to them, some DPCs said they will not receive these letters. Others received, but they refused to acknowledge receipt by signing or stamping. And so we have agreed, and police conceded that this is wrong. And so they are going to be ordering all their commanders across the country pretty much, that when we write to them, they should, for starters, acknowledge receipt of these letters. Because these are official letters, so acknowledge receipt, sign and stamp. And after that process, then police writes back to us. After we've written to the DPCs and the IGP for that matter, they write back to us. It's only plausible, it's only reasonable a thing to do that when we write to them, they write back to us. And so police has conceded on that matter too, that we should have a cordial relationship. They should be able to write back to us. And as Honorable Chagulanya said, we're going to draw a new schedule of our consultations. We shall notify them and they will acknowledge receipt and give us feedback on the same. The other issue that we raised that was of concern is some of the DPCs that we wrote to were saying, look, you cannot consult more than 100 people, you cannot consult more than 200 people. And so we were giving feedback to the senior police officers, AIGP and others at above ranks, and saying, your junior officers are breaking the law. Because no law stipulates a particular number a presidential aspirant should consult. Because Honorable Chagulanyi is seeking to be president of 44 million Ugandans.
Now, in essence, he should be consulting all the 44 million Ugandans. Okay, those that will tell him, go ahead, others will say, but there's this issue, maybe they'll ask questions or whatever the case might be, but he should be able to reach out to all the 44 million Ugandans. And so we're telling police, and they conceded with the arbitration of the Electoral Commission that it is wrong for any police officer, whether at the rank of DPC or whatever the case might be, to say, look, you cannot consult, you cannot meet more than 100 people, you cannot meet more than 200 people, that modus operandi is wrong. The other issue that we put to them is police working alongside RDCs, GSOs, who have been interfering with, or in every sense, actually intimidating venue owners. That happened in Kasangati, it happened in Lira, it happened in Gulu, it happened in Adjumani, it happened in Zombo. RDCs, Kitgum, RDCs working alongside police, GSOs and all these different people have been going to these venue owners after we have booked and even deposited money and intimidating them, telling them, look, now looks like you are going against government by allowing Honorable Chagulanyi and People Power to come and hold a meeting in your place. And we have put it to police that this is breaking the law. They have conceded to that effect, and the Electoral Commission has conceded as well, being our arbitrators, that going forward, this should not happen. Because a venue owner has got the right to accommodate anybody as long as it is within the law. Our consultative meetings are within the law. And so that is the other issue that we raised, which they conceded to. The other issue was police making unreasonable demands. Bring firefighting trucks, bring sniffer dogs, they're about to ask us to bring oxygen cylinders for our participants. And the EC has conceded that these are unreasonable. Actually, the EC chairperson, Justice Simon Byabakama, did say that, look, there are places that Honorable Chagulanyi and his team will go to, Kabong, for example, where will they get a fire truck from? This is the question that he put to the police. And so there was consensus in the room that these unreasonable demands should not happen again, because we're going to meet people. These meetings have been happening before, and such ridiculous demands have not been happening. Why now? So we had consensus on that matter too. The other issue that we raised was violence by police, by goons that Honorable Chagulanyi has talked about, goons that were wielding sticks, ropes, metals, having People Power official tags, as he has told us, and they are with police, commanded by, yesterday we were in Lira. These were being commanded by the DPC of Lira, a gentleman called George Obia, whom we interacted with. He was with a gentleman and told him, look, you want to arrest us because we are People Power? Arrest those ones. They're wearing People Power official tags. Why aren't you arresting them? And obviously he couldn't, because he was commanding them. And so we have agreed that there should be no violence against journalists, because we've seen members of the press being beaten, being arrested. When we were arrested in Kasangati, we were in police cells with journalists. What was their crime? Coming to do their job, which is to be reporters, to be journalists, put information out there. And of course, other people that were beaten up, that suffered injuries. In Kasangati, there's a two-day-old baby that was in the house with her mother, who had just given birth to this baby, and police threw a tear gas canister in the house, a one-roomed house. And this is the narration of the mother and the father, who I met shortly after I had been released from police. And we are saying there should be no violence against journalists, no violence against people. Whether it be bystanders, whether it be our supporters, it is not called for. So this is a complaint that we raised. And there was a concession on the side of police and the Electoral Commission that ordinary people should not be brutalized, should not be treated this way, especially because this process that we are going out with is within the law. It is provided for within the law. And so police should not be operating this way. And our hope, because when we were in the room, police was conceding to these issues that we were raising, because this is clear breaking of the law. And the senior police officers were actually, in some cases, they were denying knowledge of these issues, and we provided them evidence. And so they are proceeding, and our hope is that they will communicate to their junior commanders and tell them to observe the law, because it does not make sense for us to have meetings with them, air out these concerns to them, the human rights violations, and then they say, all right, we shall work on them, and then business continues as usual. So our hope is that these issues are going to be addressed, and when we announce our next phase of the consultations, I'll repeat, because we have not been to these places, as has happened, that police will observe the law, as they have conceded in that meeting we have had with the Electoral Commission as our arbitrators. So we hope that everything will happen very smoothly. Okogera kumuluganda.
But what are the consultations that the Okwe with Akuba na Uganda? Of course, we are the Electoral Commission, that we take Geza, the Twina Omkulembeze, Honorable Chagulanyi Sentamu, Egwanyi Zentebe Yoba President. Era ngetekali mukirizo okutalaga gwanga electoral commission netuandikira ntikali mugende mutalaga gwanga temukola campaigns na ye mwebuze kuba na Uganda sikubasa babululu netukanya nabo tugenda kwebuza abana Uganda obulu tujja ko basabanga bamazo tunominatinga netukanya kwecho electoral commission netugamba mugondereteka muandikire police mukitegeeze muandikire abantu wale bitundu ebya baloko councils mbategeeze tuzenga nacho tukola naye mukuandikira police tuzenga tebatuddamu tubasanga ku venues ebifo mwe tugenda okubeera ne meetings za fezilo ne batusalako ne bakuba abantu emigo ne bakuba abantu tia gazi so fe actually twali twagala kugenda mu kooti kudukira mu kooti nga twagala tutwale eda abapolisi abamu bana abakulu abawazi order zino obanga twagala ne kooti ekomeko ye to commission ejigambe ente kateke eno yamwe mwa abajivunanyizibwako lwaki ate temujikute bulungi nenga tujege yamu kuchabe chokola nitugamba maybe tubasinga nituwaye muko so mungeri ayo ineto commission na ineto wandi kidange isawa kusikana nitugamba kari chetuwaya gali zembazi chibuya gata asubde so leo tugenze nitusikana mu electoral commission awamu nabakulu mu polisi abamu wabali kumadala ga assistant inspector general police nabakulu abalala ngatuwe mulugunya elanga tuine bibuzo ngatuwa gala answers tuwa gali bibuzo ebyo bidibwemu era mukwayamu kwe tubadde mu nabakulu bano nga tuwe munyugulunya nga tuwe mulugunya kubibaddewo era waliwo ensonga zetukkaanyizaako mukwe mulugunya kwaffe nga tuwe mulugunya ku poliisi era electoral commission ebaddewo nga kalabalaba nga referee ekisooka nga batulungamya ekisookera ddala nga tugamba nti polisi bwe tujiwandikira ebifo ebimu ba DPC nga tubatwalira amabaluwa tebaagala gaaniriza ne kunnaguru otwalayo ebbaluwa tebaagala gireceivinga tebaagala kusayininga so tukkaanyiza nti kino kikyamu kubanga oli bwakuwa ebbaluwa ng'eri official gwe buvunaanyizibwabwo okugireceivinga n'osayininga n'ositampinga ekyo tukikkaanyizaako kubanga mubifo ebimu polisi ebadde ebbaluwa tayagala nazikwatako nga lira bagamba botava yatwale baluwa botava wano tujja nakusiba atute baluwa eri official so tukikkaanyizaako era polisi negamba nti kino kikyamu bajja kirongoosa mwe baluwa zaffe bajja zaaniriza ng'etteeka bwe ligamba ate era ne bagamba nga twemulugunya nti temutuddamu temutuwandiikira kuba ffe tubawandiikidde baluwa kibajjako ki ne mukutwanukula nga mutuddamu muwandiike baluwa mututegeeze oba mutuyite tuwayeemukko tebabadde tebakikola nga tugenda ku venue ate osangayo abapoliisi basazeeko emigo tiyagasi nga bakuba abantu so poliisi naye kanyiza nti eneekola si nnungi bajja tandika okutwanukula nga bawandiika amabaluwa nga naffe batuddiramu nga bagamba nti kale tukole bwe tuti oba okutuyita kwaffe tetulina buzibu bagamba nti kale mujje tuwayeemukko era ekyo tukikanyizaako nti going forward nga tugenda mu maaso poliisi bwenatwete nga batuyita nga tuwayamukko nga twegeyamukko kubanga twagala enteekateeka zaffe zino zigende mu maaso nga bwe kirina okubeera ensonga endala gye tujjeeyo era netugikkaanyaako kubanga apoliisi abamu be twali tuwandiikira ba DPC nga bagamba nti temukkirizibwa kusinkana abantu basukka mu bantu 50 oba mu bantu 10 ba DPC abamu so tubadde tutegeeza bakama baabwe nti ekyo kimenya amateeka era bakama baabwe ne bagamba nti tebakimanyiiko kubanga kimenya amateeka era netukkaanya nti ffe ng'abaagala okwebuuza ku bannayuganda kubanga Uganda erimu abantu 44.4 Honorable Kyagulanyi yeegwanyiza kubeera pulezidenti w'abo abantu bonna era ng'etteeka limukkiriza bonna okubeebuuzaako so DPC talina tteeka lyesigamako bw'agamba nti eno mu disitulikiti eyeerira katugambe temujja kusinkana abantu basukka mu 10 era ensonga tugiggyeyo bulungi electoral commission awamu ne poliisi ne bakkaanya nti kikyamu nga bajja kitereezaamukko ensonga eyo ensonga endala gye tujjeeyo eya poliisi of course nga bakola wamu ne ba RDC poliisi aba LDU bagiso baani nga batiisatiisa bannannyini bifo bannannyini bifo tubawandiikira ne batwanukula ne tuba depositingira ne sente ez'okozesa ekifo era ne bakkiriza okozesa ekifo naye RDC n'abalumba ekiro ne poliisi n'aba LDU ne babatiisatiisa nti kati gwe okkirizaana aba people power ekitegeeza olwanyisa gavumenti tujja kukolako nga bwe kisoboka bw'otagoba bantu bano bw'obakkiriza okutuula wano ne bakola enkuŋŋaana zaabo wano
So, natuka ambanti, etutima nye mateka. Olibu wabaa ineji foji. Aine demba, ine betu kugamanti katilinuti wade una kuchagula nyisentamu. Enche mwai Museveni wanaja, neinso bolo kuchimuwa. Era tuchikanyi zako, ntichichichamu, chino kuma, okome wako, mbakida wo. Electoral Commission nekanya, ngaba ngaba bade batulunga mia. Ensonga endala je tunokoddeyo. Eya polisi okutusa ebisaanyizo ebitategeerekeka. Ebisaanyizo ebizibu nnyo n'okutuukiriza. Nga batusaba embwa zine ziwunyiriza. Batusaba emmotoka ez'amazzi, eza fire truck, ndoza banatira ezisikiza omuliro, fire extinguisher, firefighting trucks na ki. Nga fetu subira kati bagenda na tutandika tusaba kati ntikati mutandike kuleta ne buchopa tuwetaaga mulete oxygen silinda omuka abantu babo bubi so nga tugamba nti bino ebintu bye batusaba ne mateeka tebiriimu. In fact chairman wa electoral commission Justice Simon Byabakama ababuziza abapolisi n'agamba tineka tebana abakulu bana agenda mu kabongo yeyo example jakozesa bano agenda we kabongo firefighting trucks bana azijawa embwezi wunjiriza na china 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 na inga alaba nti bino bivatu sababi njigiriza bageza kukutule mesa so netukanya ne polisi nti bine bintu imu bivasaba nida ne mateka tebiri imu bia kutu njigiriza kutule mesa ilanga batu subiza nti bajatele zensongeyo ensonge semba yo yeyo kubaba na maulide yeyo kubaba nansi yo juzi batu sivide kasangati ni inga mu kaduku luketuwa baike nabade munga at least Namuli mba na wamanda mauli. Kani nebu zaba no basi vibaji. Okolo umuli mugu wamanda mauli le. Gubera musangu. So, electoral commission nga tujigamba. Ngerunga miente kateka zino. Era ne polisi. Nebakanya. Echoku baba na mauli le. Okubasi ba. Nga bako logu abwe. Chichamu. Echoku baba nansi. Kaba wenga ba. Balikubia abwe. Kaba wenga ba wakida unra kuchagula nyi. Chichamu. Eka sanga tijo juzi. Bagenze ne wakubatia gasi. Munju. Munju ya one room. Room emu. Nga mulimo mchala yabadde yakazala lunaku lwawedde ngali munakana ke tiyagasi akakebe ne bakakanyuga mu ndomo era omwana n'ababubi kataafe acyajanja bibwa kati nga tugamba bino bikolebwa ku lwaki so police ne tukanya nayo ne electoral commission balekera okweyisa bwe bati era ne batusubiza nti abantu baabo bajja bakomako so katusubire nti ebintu bino bigenda kuterezebwamu electoral commission etukakasiza ne kakasa ne police Nti honorable Kyagulanyi Ssentamu okugenda neyebuuza ku bannayuganda kikkirizibwa mateeka era etteeka Presidential Elections Act akawairako okusatu kalambulula bulungi alina kukikola atya so nga tusuubira nti electoral commission nga bwevuddeyo negamba nti okwebuuza ku bannayuganda tekimenya mateeka era neesaba poliisi etereeze ku kwemulugunya kwaffe kuno kwe tubabuulidde tusuubira nti enteekateeka zaffe zigenda kutereera era ng'omukulu wabagambye tugenda kuddamu tuwandiike tutegeke okwebuuza ku bannayuganda okulala tujja bategeeza nga tuwandiikira ne poliisi ne electoral commission n'abakulu abalala nga tusuubira nti ate poliisi tejja kujja etukyankalanye eyonoona enteekateeka yaffe eno mwebale nnyo mwebalire ddala katukkirizeeyo natukirizeyo ebibuzo nga bisatu tuyongere maso Derek Wandera Honorable ensonga endala eyanokoddwayo kisi egamba nti obaddemu n'obutakkaanya ne poliisi for all the processions what do you talk about this is it going to end have you agreed back to end or to Yeah, the problem of masqueraders, we've always faced it as journalists. We find people who masquerade as journalists and sometimes do wrong things and we get blamed. And now you've gotten the same thing in people power. How do you intend to deal with that problem now that you've now faced their wrath in leader? Don't you think they are going to appear more, such people, the masqueraders, the people who put on your logos and t-shirts and mix up with you and do wrong things? Thank you. And one more question. Final question. Yeah, probably from a lady.
I think it's exhausted. Thank you very much. We shall make an effort to answer those two questions. There's another hand. Yes, please. Yes, please. Thank you very much, ladies and gentlemen. Answering those questions, I'm going to ask my colleagues. Council Katana will answer one, Council Levitt will answer another, and maybe Honorable Basariba will answer another. But let me emphasize that even when we know that it is lawful to have processions, we have followed the directions that were given to us by the Electoral Commission and the police. We've not had any procession. Tetubadena procession hiyo na yona, nebwe tuwagenze jo egulo erira. Polisi yabadde temanyi tituse yatwekangi dawo kubanne motoka jitwajidemu babadde tebakimanyi naye olwatulabyeko nga tuguddewo endabirwamu batandikiddewo okola akavuyo so tutunakola procession newankubadde tumanyi nti ziri mu mateeka. Thank you very much, Mr. President. I'll restrict myself to two. One is about the processions. And would like to clearly state that we have not been holding processions. And would like to state that holding processions is not illegal and it's not unlawful. And that much as we have not been holding processions, when people see a person they like passing by and they come to greet him on the roadside, the person they are greeting has not committed any crime, unless if being liked now is an offense under the laws of Uganda, they may need to redefine them. But our commitment is that we shall comply with all the requirements under the law without any deviation. I emphasize that we shall comply with all the requirements of the law governing consultations, and that is the commitment we have made without any deviation. One of the journalists asked about the goons that are beating people. First and foremost is that we hope that police will desist from doing policing work with people that are not authorized to do so. But secondly, we encourage our people to identify these individuals that are involved in these acts. We shall deal with them in accordance with the law. The citizens have a duty to arrest if people are not aware. If police does not arrest them, we shall arrest them and hand them over to police. If police mismanages the case for us, we shall have discharged our duty as lawful, law-abiding citizens of Uganda. It's okay that there are kunsonga ya procession. Twagala okutegeeza Bannayuganda nti ffe tubadde mu consultation zino tubadde tetukola procession. Procession simanyi okuyisa ebivvulu. Okuyisa ebivvulu. Naye abantu Abannayuganda abawagira ate abaagala Honorable Kyagulanyi bwe bava mu nyumba zaabwe ne bayimirira ku kkubo okumubuuzako n'abaddiza jambo teri teeka ly'abaakoze eki anenye. Ate commitment gye tukola oba commitment okweyama kwe tukola nti ffe tuli bagoberezi b'amateeka. Ate ne consultations ze badisruptinze tubadde tugoberera amateeka gonna nga bwe gali mu bitabo by'amateeka. Ate tujja kweyongera kugoberera amateeka. Tusuubira nti meeting eno gye tuvuddemu ne police nabo kati bajja kufuna direction empya bagoberera amateeka. Ku nsonga y'abo abantu abatali ba police, police beekozesa okumenya amateeka.
tusaba polisi nti erekerawo kubanga kyebakola kimenya amateeka ekyokubiri mu mateeka ffe nga citizens oba n'abanna Uganda bonna gye bali balina obuyinza obwokukwata omuntu yenna ali mukumenya amateeka ne bamaanyi ngoba ti polisi polisi bwebanga tekoze mulimu gwayo ffe tujja bayamba okukola ki okukola ate tusaba bannayuganda bonna gye bali ku identifying abantu abo polisi bekozesa okumenya amateeka ffe tujja bakwata tebaweeyo polisi tebawe polisi polisi bwesala okumismanaginga omusango ffe nga abannayuganda omulimu gwaffe tujja kuba tukoze ki tugutuukiriza webale nnyo kanso katana. I just wanted to emphasize one point that came out in our meeting, the partisanship of certain state agencies. We used this opportunity to, in a way, bring it. We know that they know already what is happening. We've seen some UPDF officers make clearly partisan statements, police officers make partisan statements, RDCs. All these are public servants who should not take sides in the political discourse. And so we use this opportunity to request that the commission clearly comes out and bars any public officer, any UPDF officer from making or doing certain actions which are partisan. Because the laws of this country, the constitution, for example, clearly provides that the UPDF shall be non-partisan and patriotic. And we know that the vast majority of the men and women in uniform are siding with the people of Uganda, because they are the people of Uganda. And the Electoral Commission conceded that it is wrong, and they pledged to actually communicate accordingly. We've seen several places where we go, even radio announcements, police blocking them, RDCs, and all that. And that's a point I wanted to make. Uganda, Uganda, Uganda. Abantu abakolera gavumenti naddala abamagye oba abapoliisi okuvaayo ne balaga sayidi mu byobufuzi ate ng'etteeka libalagira obutabeera ne sayidi oba nekyekubiira yenna muze nga mulaba abajaasi abamu abapoliisi nga bavaayo kiriale balaga nti bo bali ku sayidi emu oba endala ekyo kivumiridde era ne komishoni nekkiriza ntegenda kyogerako ekikondeminge. Webale nnyo webale eddala kaso Asumani obadde n'ekibuuzo kye twabadde tukusabye tugenda kuwuliza Asumani abuuzizza agambye nti poliisi bwena agenda mu maaso ng'ekuba abantu tiyagaasi oba embeera eno eriwo ng'egenda mu maaso tugenda kuzzaako ki. Waliwo ebintu nga bisatu naye kanjogereko bibiri ekimu tujja kukikolako. Ekisooka, tetusuubira mbeera ebaddewo okuddamu, tetukisuubira kuba poliisi n'akakiiko k'ebyokulonda tulambise bulungi nnyo nti byonna bye bakola babadde babikolera bweru w'amateeka. Tubasomedde n'akawaayiro 88 akafuga etteeka erironda ba pulezidenti nga bye bateekeddwa okukola mu kawaayiro ako tebannabikola. So tetusuubira mbeera eyo kuddamu, naye bwebanga ezzeemu tugenda kukola ebintu bibiri. Okusookera ddala tubagambye nti tewali kiragiro kimenya mateeka kye tugenda kukaanya nakyo, ekyo tukibagambiddewo mu miitingi. Ekyokubiri, wanaabeerawo atukolako fujo, bwenaabeera gavumenti nga gavumenti tujja gikolako ng'amateeka bwe galagira. Bwanaabeera omuntu kinnoomu naye tujja kumukolako ng'amateeka bwe galagira. Era mu kimu ku bye twogedde tubagambye nti poliisi teddamu ku diploying abasirikale baayo abatalina mannya. Ekyo tukyogedde. Twagala buli gwe basindika mu field abeere naki? N'amannya. Tumanye nti kaakati ono basaalirwa bwe tunoonya. Okole ekintu mu gurupu
otulugunya abantu weise ngabo oyagala bwe tunatuka okukolako tukukoleko ng'omuntu so ne tuganya ekyokusindika abantu mu ngoye za poliisi nga tekuli mannya nemba wekyokulabireko batta omuntu ebugiri eyo mpaka kati tukyanoonya mannya ge baganya ogatuwa ekyo tekigenda kubeerawo so going forward eyo yembeera tugenda okutambulizaamu enteekateeka zinoEnglish. Okay. We've agreed with the Electoral Commission and the leadership of the police because the concern of one of our people is that what are we going to do in the case violations of our rights continues by the police and other security agencies. We are going to do two things. One, if the violation is perpetrated by state agencies as a policy, then we will deal with them collectively as per the law. If it is individuals who are perpetrating the violation of our rights, then it is those specific individuals that we are going to deal with. And we even made a specific request to the police never to deploy officers who do not have name tags. Because our easiest way of identifying those who are creating chaos, who are violating our rights, is by knowing their names. So we hope that going forward, the things that have been subjected to us will not happen again. But if they happen, the law has very many options. By the way, Parliament has just enacted the Enforcement of Human Rights Act that allows all of us to individually sue police officers, state agents that are engaged in the violation of people's rights. So police officers out there, you can act as a group. You can behave the way you want to do when you are in a group. But if you are singled out, you are going to be dealt with as an individual. So that message should go out very clearly so that the people we engage with take personal responsibility in as far as our activities are concerned. Thank you very much, Comrade Asumani Basaliwa. Katusabe mwanyina fe Flavia Kaule atugiremo chibuze kisembayo na mwesimale kusibu mwemale nyo chibiru ekisokera ddala obukulu tituvudde ku Electoral Commission nga tukanyiza ne police ne Electoral Commission yenyini ti people power teyekolera nga yo people power ekolera bantu era ng'ekigendererwa kyaffe kikulu mu meetings n'ez'okwebuuza ku bantu kutuuka ku bantu kufuna birowoozo byammwe era ne tubagamba nti ffe tetuddangaawo ne twagala kuzoganya oba ne twagala kwewuba kwegoba ne poliisi ffe twagala kutuuka ku bantu kubanga bannayuganda bangi baagala kulaba ku Honorable Kyagulanyi baagala kumanya ndowooza ebirowoozo byabwe. So tubagambye ekifo ekigendererwa kyaffe n'olwekyo poliisi yanditulesenga ne tutuuka ku kifo ekyo ne twebuuza ku bantu tuba batwekengedde nnyo nti ddala kubanga babadde bakaayana nti ddala tuba tugenze kubuuza oba tuba tugenze kubalukuŋŋaana lwa kampeyininga kunoonya ne tubagamba bwe muba mutwekengedde nnyo mujje mutuule mu nkuŋŋaana ezo mulabe oba ddala twebuuza ku bantu batuwa ebirowoozo byabwe oba ddala tunoonyaki bululu kubanga tulina okukola manifesto erimu ebirowoozo bya buli munnayuganda ti tulina omukyala ali eyo wansi nakapiripiriti ayagala manifesto ya people power ebeeremu ekirowoozo kye naye tetugenda mutuukako nga poliisi esiiba etugaana okubatuukako. So we have agreed with the, both the Electoral Commission and the Uganda Police Force officials that were around during the meeting that the ultimate goal and desire for people power as a movement is to reach Ugandans and get their views on the Uganda they want. So as people power,
the Electoral Commission has agreed unanimously that consultations must go on no matter what because they are legal. So People Power will definitely be doing consultations, and we will be doing those consultations to pick people's views, especially all those that are hurting and they want to portray the Uganda, to give us a picture of the Uganda they really want. So this excessive use of force stopping Ugandans from accessing the venues where we are supposed to consult with them should stop. So we have challenged the Uganda police force, if they are not sure, if they are suspicious of whether we are actually doing consultations or conducting political rallies, conversing for votes, to sit in those meetings and see the nature of the consultation meetings that we have. So ultimately, twagalanye okusaabinga abanna Uganda era kye kigendera kya People Power si kubateeka matiga. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mwebale nnyo. Thank you, comrades. Kozinga simbayo okwongera ku ansa ya Muganda waffe Asuman Basalirwa. Katunamu ekibuuzo kya omu ku baami abuuza nti tunaakola tutya engeri gye balaba poliisi ng'emenya amateeka. Oboolyawo akijje ku nsonga nti tubadde tuva mu lukuŋŋaana nabo, naye ate olufulumye ne batandika okubatiya gaasi. Bassebo ne bannyabo, tuli bantu abawa amateeka ekitiibwa, abagondera amateeka, era tulina ekigondererwa ekyokuyita mu mateeka, ekyokuyita mu makubo gonna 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 ag'amateeka okufuna eddembe lyaffe. Bwe tunaamalayo amakubo gonna gonna ag'amateeka ne batulaga nti batulemesa, tujja babulira ekiddako. Ladies and gentlemen.